abagole nga batwala ekimuli ewa taata wa mama Maria atubasaba abalala tukakkane tubalinde wale kukitwalayo tusobola okwanjula abagenyi baffe ab'enjawulo. Mukama wange tulina musajjawo Aloysius Mukasa Mubaka wa Paalamenti w'ekitundu kino tusomye naye embisa eno omwayi okitonda Mukasa. Tulina Honorable Katabazi Francis okuva e Masaka yabadde omu ku bajulizi b'omugole. Tulina Honorable Zaake Buteri Francis okuva Ebikyala municipality Mukama wange waali wano. Oweekitiibwa Betty Nambooze n'omwami Bakireke Mukama wange bakuli maaso awo tusebo kyabasumba abakiikirya mukono. Honorable Simbwa Kaggwa okuva e Nakifuma naye waali. Honorable Betty Nambooze ow'Empigi naye waali. Honorable Sanja Patrick owantenjeru South naye waali. Honorable Sadamu Kaira abadde omukuberekezo oyo pulezidenti wa PPP kirwakazaako nti ekibiina kya Muzeeyi Uganda Sali Mukama wange naye waali. Honorable Judy Babaali okuva Masaka mu Buddu Mukama wange waali memba wa NUP ow'abaana. Honorable Njeko Derrick okuva Makindi East sebo bali kujja. Honorable Zuluga Paul okuva mu Busiro North naye waali. Honorable Matovu Charles okuva mu Busiro South sebo Ssaabasumba naye waali. Abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu abasobodde okuba naffe olwaleero tulinawo gavana wa Wakiso District Oweekitiibwa alwanira obutonde Matiya Lwanga Bwanika sebo waali tusabye naye mu mbisa eno. Meeya wa Masaka City Honorable Florence Namayanja tuli naye. Meeya wa Lubanga Gombola butudde essaawa eno sebo Ssaabasumba His Worship Zaaki Mbeera Zebawula waali. Meeya wa Nakama Division His Worship Mugambe Paulo Mukama wange waali. Speaker wa Nakama Division Honorable Biyobya Paul naye waali. Meeya wa Kawempe Division Emmanuel Serunjoji Mukama wange waali. Tulina Speaker wa Kampala Capital Authority Honorable Mala Ssaabasumba Mukama wange naye waali. Sebo Ssaabasumba tulinawo abakulembeze b'ekibuga Lord Councillor Katambu Moses waali wano. Lord Councillor Farida Nakabugo waali wano. Lord Councillor Bone Bukenya waali wano. Lord Councillor Rose Kigozi Nalwama waali wano. Lord Councillor Nusufa Nakato waali wano. Lord Councillor Waswa Mwanje waali wano. Honorable Kisaki Musabula waali wano. Honorable Eva Charles waali wano. Lord Councillor Katerina Julius waali wano. Mu bagenyi baffe ab'enjawulo n'omuwanga abalala bendowooza tusaanye bamanyi ku lwa mwami Nyanzi Felix Entamu. Waliwo omusajjawo Chief Manager wa Central Bank Mukulu Rashid Musiri maze emyaka mingi tutuuka mu abiri ng'akolera ku banka yaffe eyo. Bannange Central Bank ye banka yaffe mutereka ssente ffenna era abalala mwongere mutegeyo ssente kubanga yeesigika. Bonayo bwali tunakwenda okuva e Kayunga. Bonayo Bigirwa Moses okuva e Kamuli. Bonayo Maxence ya Nakanjaka okuva e Lubaga. Bonayo bwali Nannonyi okuva e Masaka. Bonayo Charles Kirumira okuva mu Gweta Masaka. Abamu bagenyi baffe ab'enjawulo. Mukama wange abakulembeze abalala b'ekibiina tulina omuteesiteesi w'ekibiina kya National Unity Platform Dr. Moses Kanaali era nga y'omu ku mberekezo z'olunaku lwaleero. Tulina abakomishonazi ab'enjawulo naye nga bakulembeddwa Najima Juma Lowa. Mukama wange atula ku lukiiko lw'ekibiina olw'eggwanga. Honorable Musiri David atula ku lukiiko lw'eggwanga. Tulina abakuli akakiiko k'ebyokulonda n'omugenyi w'ossebo w'enjawulo omwami ono Edi oba Edward Ssebuufu. Ono ye head wa Presidential Guard ya National Unity Platform Edi Mutwe. Yigija ko Ssaabasumba akulabe Edi Mutwe obawo. Sebo Ssaabasumba ng'abumbabumba. Tulina olukiiko olukulidde enteekateeka eno eya church. Kamwabuze mukulembedde musajjawo John Mary Ssebuufu omanyi obulungi. Sebo Ssaabakristu wa St. Andrew Akamatiko wa Parish. Ate nga nze kuliya ebyokulonda mu Uganda ya National Unity Platform. Mukama wange ndi memba wa National Unity Platform. Tulina omukadde Eugenia Nassolo abadde ku tiimu twagala okwebaza mukadde Nassolo. Muganda wange Honorable Katongole Julius wenda mulaba yeetala entuusi muvaamu twagala okwebaza. Honorable Peter Maiso twagala okwebaza. Muwonge Timothy wange Sepa yali Ssaabakristu wano Sepa Robert twagala okwebaza. Kamwana batujja kubanjula naye nga tujja banjulira ku reception. Tweyanza nnyo Ssaabasumba, tweyanze omusa guno gw'otuwadde
okuba nti Fred Nyansenta mwafunye ekirooto kye ekyokugattibwa bantu b'Eklezia Lutikko e Baka. Kama atuwe omukisa. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Come all the sweet journey, dear journey, brave journey. Come all the sweet journey, and